manya obubuga bwo. Okwa ukana kona obubuga omu kubetuze tukutusako, akabuga Kisaasi tekali munye mugoteko wa mayumba, gana uyonjo wechitundu bukula ganti wama abayi bafayo, chokangeira. Oluwa wa mwa balaze obutali umatufu kungeri jibu kwa atiduamu. Sile kanse tuga amba mwe dambu zebike wangeri wa suruwa kasa siruleto wali. Kadidanga wanu mchisasi tuwali tini wa demu. Sasi inga senta kwanga katuwa zone zuwe renya. Nando kweza wa mtuwa rungena. Yesonga ruachiba indo vee kwa sante miara batuwa kubwa nye miara. Na ye tefude yo kulambika bantu kubate lao bifungu vena sura kasa siru. Kasangi umu division ye nakawa kwenkingize chibuge chikulu Kampala. Eranga abakesisi bakabonanyizibwa ko buterevu erolo kubandika ku lencha neggulo abatesobola mbi ensimbi basanga okusomoza bwanga n'abandi kati basalawo okutundayo ne beyongera mu bitundu ebirala nayo oli abajja ne bagamba tetwagala container atete baba wadde katale kakolera ojana we singa nanga bakoze engudo eziyali mu ministers village bugamara banga ate badukira abantu abagagga okusinga ate abantu ababulijjo abali mu mbere ya wansi songa ate oli omuntu omugagga. I know some of the people who are not going to be able to do it. I'm going to be able to do it. Basobola okubanga enoonya okubavubuka bateeka kulio obubiina birina obwo basobola okubanga babeera bulungi. Akabuga kano kasirifu nnyo olw'ensonga nti okusinga kasulwamu be bayita abaloodi era nga n'obutonde bw'ensi babusaamu ekitiibwa nga kino kyeyolekera ne ku miti egyasimbwa kumpi buli mu maka ga muntu. Osanga eddala nga buli kasonda konna mulimu okuzimba kwa maanyi muzzeemu amasomero amalala mu kitundu muno muzzeemu abatuuze abamanya bangi nnyo abakuku nabo baadi mu kitundu kino bazimba nyumba gakusulwamu abemizuga bazine ndikoja kusulwamu ago ekyo ekinafu ebaliwo wate tulina slums buli aze alina okuzimba ennyumba yennungi atekeko ekikomera atekeko geti kyokka nga webagamba nti omulungi tabula ku kamogo waliwo abategeeza nti enkuba bw'etonnya abamu ku bagagga basumulula obukyafu ne bukulukutira mu nnyumba z'abazimba mbiko kosa ababbi ababayigganya entakera n'ebirala tebina kasasiro waayiibwa. I'm going to go to the house. Kyokka kino tekirubedde bantu kwongera kusengayo nga n'omutindo gw'ebyenjigiriza kigambwa nti gyekomye okulinnya ku misinde egya waggulu. Environment ya Kisaasi abantu baagala kyogibeera musaba twazimbyemu era nsuubira tekyokiyamba nnyo ku ssomero kubanga population egenda erinnyo buli zooni gyerimu eriweza amasomero 10,000. Manya Akabugako-Kisaasi.